kumira ku Uganda lifestyle amanya nzese gaba mulishide mwebale kulaba kusa nokugoberera tuline Calvin Kayanja Calvin yeso kawe yanju laba tulaba bagamba bati abalabi ba Uganda lifestyle je bali balunje kansubire nti muri bulunje yeneye kulakulanya kola chamanya era che chama kulu chokka munsi weka stosi gensi gojona ali akombukadde buche chisingo bukuru kati ayagalo kwe kulakulanya nga agenda bweru yakola ati yatukubire ku 075 798-60-69 Jikuwe konza haji kuata. Ni wawa ino mwili mungalibu ilu. Ye. Na yagala kuda ilu. Ye. Olibu ilu. Oyagala kutu samu. Ok. Ne process ebela bweti. Aino kusoko kuda wano. E Uganda. Ye. Ok. Afrumena fe. Kale sewa. Echo chitufu. Katika kati, wali uo echintu, echirumia banku bache yomutuwe. Baba wano ne balekawo bazadde baabwe kosa ne baganda baabwe lwaki omwana we wasala ugenda nayagala atatu wale ne muganda muganda we nagaana ate maama ebisere bisinga akasende ke basindika akawono na akawosamu andi olaba obuzibu obuli wano businga okay ba mama bangu okufera jukira ba mama bafe mugenze bweru ngate basomye Nevi ya banka tebabitegeera. Okay. Mu banka agenze yo kaalumu ndi gwe lwa kubo sindi sakachi. Akasenda. Beta go buyambi bwa bavubuka bana abato ababa beerako. Okitegeera. Okay. Abavubuka abo bonna bonna be muleke wakamwe mankuba bafuka bafere. Obwavu bwa wano Uganda. Bwa empisa bwazi ba malamu. Karateba mugamba agene na yakubeche lwachi abatakiriza. Ande bisere bisinga ndi yo muntu nga muwalo gende bwe. Changu nyo, na ya ate bana abalalo kubasitula na chibere chichi. Echibere chizimu. Okay. Katuchi sanze nyo, ndi abantu bano, beko bana na abazadde, bwaba sobola. Bwebate beko banye, ne bafera. Jukira nyo muntu waba agenze, weru waulirira nyo mu mama we. Okay. Bulaza taina angiriji agenda kuba mama. Okulekanga kuboli kadama alibu elu, okulekanga kozechi. Afeze mama. Afeze mama. Katuyoro, family zimu enjaye bate seganya. Ndi mama njagala kuyisa ozi nchino. Ochiyingira mungu wako weziti. Hey. Yeah. Ate mama aweya kasenda teba muweko. Yadi chengubulida. Omwana bafera ne bagandi mama. Gwali ya mwakuru wa uliriza gwe. Lwaki tomungambira konti bango bye kusomero ngati bango bye sente zone tuzili ya mwenyama. Ochitegede. Mama natalumirirwa mwana. Mama roku mama indi kuliko mutemu wagwe. Oro naye na ingira bofere super. Oro naye bafuso mufere. Yes. Ngatalumiriddwa oli. Okay kati muchani abo muchani. Ati kati chenkubulira sente za fewa ne Uganda sente zifungo da abantu. Abazadde tebacha jukira nti be bakuza abana bali ebweru. Tebacha jukira na kujukira nti be baba sindika ba itako ne mboromi. Okay. Batata banji wano be bawereza ka sente ne bazilia. Banji sente baziria muri oku muna njuri na nenga tata o mama o ya yalia sente zo sina mtu mulala. Ate mama angatusu wa mwalana. Toji inza mwalana togenda kumusiba. Okay. Uchitegele. So, tuchisanze nga bwebuta babu ekobane. Abazadde bano benyini bali mwobu fere. Babe nyini. Godanga ke wakanga tola ganye nti nkoma ola be mama o. Na agama anti waleka. Agama anti murwado jamusa anga kubiyo wa mwondo. Nize nkubuli da. Hey. Ye. Nganywa zanyoro. Zizo zenyini. Abana ba mwe banguba cheyo tebagwa kuruwala. Bunobo nebu feribuli mbazade ba mwe nabwe mwabalikira. Buli wiko mwana abana. Enze na kugamba waliwa ne Uganda. Ngatufu na sene nengo mwana umo beza au. Kumi bili ziba malolu naku. Wagende ibuiru wa musala gugo nogu malide kubaa nabu. Buferibuli wano Uganda. Ani abali ezo sente. Be wabalikira ne mama umo beko baa nane. Baganti umwana mwruwade ba musiba nekanu ezitari yo. Katika kati baganda boyo umutu. Wevali wa ne Uganda, chibabela na mama. Lwaki bafayo nyo, okumanya akasente uli kasindisi. Andi chenkubulira, abantu wa ne Uganda wabela mufamili nga inamu omuntu ya gendo kola. Bafu kangalo bunani. Era ugendo kutunulira n'obuuza abantu abagenze bweru bale mele duwa batu obutafuna mirimu ja. Nga probole mweri wana watali wali watayagala kola. Kati aina kweka zanata bawa dine chukumi. Kanyabizibu. Atali kuche abana ebizibu. Andi chenkubulira. Kanyabizibu. Bakunonye konga tebakulaba. Ngakono ntodiko. Nga nebu obako. WhatsApp jibite mwazizura.
kukweka status yo na bobo kweka mukama wo status ne muzadde wo nabo bonaba kusabiriza bakweke status ngate ya sika za abana oliye naweleza message jota tegera jota tegera msaba ku sente nine bizibu wefule ngata jirabye bulutiking eteri yo na kama ngo jibutiki kambala gili la kakodio wagenda kucheyo ngabwo ngabwo we wala mukamawo obutakulaba nti oli live nti oli active oli online naba kusabiriza mama wo bagandabo banobo nabafuka bangalo bonani olokuwa bategera wagende bweru bo batola ba messages abwe tuina chebaita WhatsApp GB wejiteke musimu teka mwe namba yo oli bo message yo ke ya makuru eyo yokaji osobola jo yanukula techiteka bazadde mukuta nti omwana wange sikyamu uliza mama wabo mulabye ko online ngakoze eki nkwali ngaze uyo mwanukure kubaba kola bachi aba mama wo naye bano bansaba nakozo mukoro mbulake sente abo toya nukura kuba message abatagenda kulaba anti wajirabye abantu kiza kuvunanjizwa kugambako abasaba abantu basaba wano bino byo nabyo bisaji message byo tategera wagende bweru ngatelya kubira simu lwachi bafayo nyo bwari wana Uganda ngaru wakero kubuzako oyo lwachi tava mu online yo lwachi tava mu inbox yo kati omwana oyo yasaze wasindikire mama akasente omutabani agamba leta ntandike business zinavamu njazi kudiza ba mama baba feze ne baba koze senso bi omwana jana asomera mu mama namga sente zo kutuzikola bwezu ze bakuteresa tuzaza business ne zifabana ne bazonona ba mama baunzika badu singa tacha ina cha gamba mwa ate mama duke omwana we ye omwana avabwe ru hope yo na sente zo na asubira ziri muchi mu mwana mu mama we gwe yaziteresa na yero kuba wali wogu bulaza gwe gwa mufera bakole business ne kufera mama nakwara kasene nakawa kabateje mama kenyini wasara waka senda akoze semu mu bibiye ye razifude yes Zifude, abantu bagenze ebweru senene baziteresa ba mama babo. Luko ba mama babo baina business ze balotanga. Yaloza bwana ateka wanaziza sente zo mwana wezo nana muzika ngazi. Nakwata na wola kaba. Nawola kaba abantu. Ngatiti bibi ali mu ndagano. Omwana agenda tuka wana musaba sente zenga mane yene emie. Lwaki abantu abo era basoka bikira aba bali ebweru. Ngate mbutufu oli ali wala. Nze nkigambye kino nkuba kyeyo libwera wagenda kukola nawo kimanyi boba tolina yali akera kukubira simu wano Uganda kubuuza bwe wasuze lwaki afayo nyongo oli ku kyeyo nkugambye downloading WhatsApp GB gisemu simu ye londa mubo yanukula abalaka balowooza nti tokyali ku WhatsApp nenga kuoli kweka status kweka online bera visible nga teri akulaba ushitegera fuke na chemali na yuvuka na chemali lokola ka sente ko bana abantu ba wano baloza ndi bwe mwagendo kole bwe baba fula nsuku anti obuzibu obuliwo omuntu yali mu kiyumba awubala abo basobola communicating na yachi kumire anti kati chenkubulira chechino fecha tu yambo kole sente bwe olwalero mututu egomba amagezi gegano nakwatanga WhatsApp bine njiteka musimu ochiwulira ane nkubulira kati atembe yagaza nnyo kubasobola okubayamba omuvunanyizi bwambusobola echatu yambo kwekula kula nyakaluvini kayanje cha nyamba nze nakwatanga WhatsApp bine nji samusema nenkweka online toyinza kumanyo bandi active si bulutiki nga muntu message boji sindi sebo isigala nga message nyanu kula kezo zo kaze nsobola bano munaye nga wabula mama oya tugamba wagenda bweru eyo sijida mu mbanga atajira bie atenga kubuzisa ero yazaya maulire rije bamuwade namba yange nagamba mwana munaye je mwampo be namba mfu nenga kuendize message injira bie ushitegera burundi ero we bali wano tebanyiga nganti nalisinda message chiye bedirira nti munaye nga wabula kati abobo ka message zenda ba ngaze njo kusobola gwenzira mune muddamu wano era yala bantu nakoze eki najira bie najegwe ngobukodi bwe mukoze sokukweka
ba bossi bamwe online zi. Okay. Bossi wota kulaba anti poli olokubobba wifi. Bwe bukodi we mba mukozesa okukweka abafere ba wano. Ogenze no gamba anti kasola bako omuntu akubuza munaye nga wabula. Ono yafudde mitiana. Ono yafudde isingiro. Munange mbaga ya sisitawo omwana wa neighbor yarwadde. Abonze nga ninga atabalaba. Akasende kongo oteka bali. Nga kasende kange nteka bali. Ositegera nzira mu wiki namba ba wiki sisatu. Nga ne kwe bali bangambye yavadda nga muga oba na message njira byereti tebatukiriza masimu. Nga kitalo olo tuli tukumbozi ndala. WhatsApp jibu. Alete kirala olwati babulira obukodyo bokozesa. Nikagenda bweru kukolerera bafere. Ositegera WhatsApp jibu ye answer. Yanukula kezo message zo. Ka zola bazoso bola erezi ezilemeza waka sente konga siza abasabirizi baganda bankuba ki bagira ne balwaza mama wa ari ne basoka bakubira oli joli ye musawo bayi wali amalwali kugambi ono nazisaba okay. Nze kayanje lebyo nabifunanga na yenga wano bwenka uliriza kyu ei munange mama murwade kandi twagala tugezeke no si papa nga nindali ya wakawu sigaro wachiba chukute kumama agao chiba te chukube nyomu ade chengkuburi la wade chengkubi ya mutima na iba mekawa baze ushitake neiba asoboro kujanoli na janoli na janga bonda bagala kata au sigaro ya magenda kuyama yoru sigaro ni ninde ya mama yenjini na ya inesi muruache mamu ogerida ushitake mama murwada yei waa mama inesi muruache sa mokobi choo gamba wakasini kabainzo katu mako Nibata mujanjaba. Banabano ba manyi. Umayinti bajikuata nujikuata ya mama na ajiwamba na wanga ya jogerila kwa ya kuse mama. Binonti nsindi kide mama simu. Iii, kabaji mupako mibali yeri bebako bebako zanyo buzanyo nti murwadi. Wane Uganda te wachari wa mazima. Nadalango mtu guwa filata mulaba. Oh. Ni mama na ya nzo kuda moyo katima ni mtu ya ukanula mbubali imba mwana. Mbubabiri. Wane Uganda wafuse Uganda manyo. Mama. Mama na ateka kukanule mfuba filo mwana alie wele. Chiva kuchimamo leo mwana wata mwagala angasinga kuagala banu chivoku. Abantu awali omukwano ninganda bazao sende. Katibeda mugezi. Mukodi yomo na bomanye. WhatsApp manya boyogera nabo ne boyanukula. Nabo benyini nyini boyogera nabo bulunako. Message tozira ganti ozirabi. Osobola kwanukula mwezo zola bazona asobola. Ee. Kwa gamba ate webera ya audio. Ee nebwe ba audio era WhatsApp jibite kula ganti oli yalabye message. Oshegera. Ee ja audio ngabunako mbadde nyumya nawe no ngamba byesagalo nsabe sente. Ne maro mwezi mulama asijanu kudene gasi baba. Awo tobera ngache wagula. Ngane ya gula. Tuchaga manya vya family. Hadi nkubulira mututeka ko buzito obutali bwaffe. Nine bizibu ebyanga tena awe nkwetikire bibyo ndi maliriza de byange. Ushitege wanwagamba ba mama tibaina bazimira mayumba. Yes, imbe nyumba yo mama. Echindwe chabamo bachinyigira. Yes, bate bigambo bino byembagamba bya bukozi. Sibuli omuye nandi ajja kuchitegera. Okay. Chenkugamba mama wo. Mama mureke no mugugu gwe soko kole kugugu wo. Mama akadie. Yati chenkubulira gwali mugugu gwe ya mugano kuzimbe nyumba mu miyaka ji. Cha waliwo gwe wa mugana. Yii kati nawe obato yakala kubera ndi. Yali atobera gwo mu. Ai ya cha toka ati bonate bazili na bagazi te bakoze. Bwaka dama te bwaliwo. Yes. Yali kezo kola na yasu size miyaka ata. Ye gwe choga manti abazadde bonna bayina mayumba bonate bayina bana. Ushiteke. Katine mama wasinika kama message inga asabiliza. Soko katunuli levote. Mama ona kugamba mwe 1% kumusala guo. Echo chifure daily routine. Kuchinana mwe kwa mtu walo. Yee, ayu 1% kwa zi kwe mtu walo. Haa, nenda sebo. Kuchinana mwe kwe mtu walo munana. Oma inti ya mtu walo munana jigabidida mama wangi. Okay. Oba murwade, oba si murwade, echo chinasala huko muwa bulichi. Echo, abana jibabera babako. E, abana baba bebzo, babeku mugabo guwe. Ezange zikole ku nsonga zange. Kitegeeza nti kati maama ono okumusindikira akasente okubaako byakola. Olw'okweralikirira bana abaana. Tetukasindika. Gatuba maama otalina security. Baana bonna bavubuka gali waka bubbi bokka. Olaba babanga gwe gwategeera mu oli Uganda. Naye ate kati oli bweru. Okay. Okitegeera. Gwa akasente ko kasoloze. Odde wano okakolemu ebyobumakulu nga woli muve mu kugeresenya n'okukyawa abantu. Katika kati kuba kye yakomyewo maama yeko bana ne baganda be oba n'abaana be ne babba akasinde. Olozo kinza resultinga muki? Ensi famire zaawukanye. We bali wano nga tebayiba ekiba gatta nti oli azaalibwa alina nga tebenyega. Dwa sente oli yagende bwedu sene ne bazirya. So mu mbeera bwetyo. Kutingana. Kutingana kufuso kutingana eddogo lisinganyanga nangladdu.
diisinganya buliisinganya wano era singa olina galubindi zino eziraba eddogo wandirabye ekiri mu bwegwobugwingova ku kyeyo maama ayinza n'okukuba puresha baati wano tebaddangamu kulaba maama baabwe gamba tebaasenguka mu Uganda okuva lweyadda maama amunoonya tamulabangaku lwa sente yazi ekyo kimerawo nga stepmother oba maama muzaire maama we yennyini akuzaala sente yalowooza nti bw'anaazikola mu bizinensi n'azaaza nawunzika nga zonna zonna zabakolezo bizinensi nga maze kwebuuzako ba nga takwebuuzizza naka alowooza nti bw'onadda n'abayozizamu bizente zonna n'azitta okitegedde n'alya akanyama Ali akanyama tebava ku bia bamama bamwe babera mabala fetubera nabo. Chupa kuchupa. Mwe bakadama namwe basekadama bali ebweru. Bamama bamwe babera mbira babera ku bia chupa kuchupa fetubera nabo. Bali ku sente za mwegolozo zimuteresa nnyo buli mwezo muwa tubera nabo mabala babera kuchupa kuchupa. Akasente ko katereke kasente ko Funa woka teko dewa nukakole mwama kuru. Mfemu kutele saba antu sende. Mpozi watamilatani kukogele. Iii, naga bachiri yeyo mweru chikola sende. Ugaza niko mbili kodi. Bamama ba mwe. Tubasanga mabala fetube ilana mo. Yafuka mkade ye kuta, mkade ye nyiriza, mkade ye ya gala. Nenga aliku sende zo kwa liye. Gabuli kama antu mwenge. Iii, aliku bantu wano mama oya joga kupa kirabu kukirabu. Kasuka sende. Mwenye kemekeju. Zane kubuli na. Bamama ba mwe bali eno bajoga sende. Za mweze mwakole bwero. Gwe mama wobo wofunye musala, muweko chocho kechi mulabirira mu mwezi. Omanyene bwona damu okufuna ka muweko kano. Mama wosalawo muwe mitwalo 10 buli ki? Buli mwezi. Ekisinzo okunsanyusa. Bamama abo bajoga ne bagula bia. Ne kinungi te bawasamu bavubuka. Ati kati chengu mulire liyamva ku bia na atawasamu bavubuka. Bamama bankuba kye bafuse ekizibu wano bali ku sente zaabo. Na wasamu muvubuka. Chengu bulira muganda wange. Mama wobo oba wakumuwa manya nti omuwe mitwalo 10 buli mwezi ogwo kubeera omutemu agwe sente ze zokukulaakulanya z'okoze ez'omusaala gwo ziteke ku akaunti yogwe manya ngeri gy'oziterekamu odde wano weekolere by'olina okukola naye muve mu kujogesa abantu wano nga tebamanyina maziga ge bayitamu ge muyitamu nga mukola sente zino oyogedde ku bamaama nti bafuna omutemu agwa mitwalo 10 omunaana abenganda nga bosi bawuliddeemu Waluwe yanzalo kulabidira benganda. Tebalina baba zalo babe bazala. Bino bigambo bya byanfuna. Kati manya mitwalo 10 wojiwa mama. Nagenda jiwa abana bali mefisa. Nagenda bweru kolerera chikacho na muri basiru. Nagenda bweru kolerera chikacho na. Buli muntu yenayi na uko ekolera mama wange muwanti ye yanzala. Madde manyoli eyo bakwenyumirize mu chika. Be bakolerera kwenyumiriza mu nadana kachi wanufuna meka. Mukole sente ate sente za mwemuzi value wenge. Ekitali ekyo mujja kujjano mukabe twahu ngentulege. Yes. Mama ensonya zifuro busungu. Mama ensonya zifuro busungu atakube dogo. Ngaloga mwana we. Ni mama bako ko muwa buli mwezo manyenda. Za kulogesa ngera zezizo. Yes, ba mama bazanyisiza nyu sente za abana ngabaziza mu business nezigwa. Okay. Oshitegele. Baloza basobola kuzanyisa sente za business sente nezivu nezigwao ate mu covid za gwao nyo nibo unzika ngo mwana ne mama beno nyanga nanga covid za nagwa kitegeza zichagwao kale omugezi kuma akasente ko manyaboka tereka onde Uganda okasanga ba mama ba whatsapp nyo ba mama bacha akole mirimu kale yoyo covid kayanja